bro. Zula mazima kwa nuko channel ya Zula mazima express. Babatana wa subscribing, I'm subscribing. Manye chimpe sanyo. Bulirwen bera wano nemponi ngo muntu tino chino chigenda kubera bwe kicho muntu natakiriza nakomekereza nge chimugambi checho. So kapayo payo tuli mu byaffe ne mutaso ko ala tuli mu kulia amaraundi gaffe. Abantu wano bankubidde simu. Bankubidde simu naye. Nasalawo mbagambe no. Amakaga abwengatia luli bango bamu ne mbagambo bawagala okwogera nange basoke bajje tusingana wano mu motoka. Tuteese bambulire bibagala okwogerako luli bangamba. Boba mutawana nyo msakazi mugisu musoga. Mwendi warami lagi mfude ya ukali. Nyebo. Nika tinchari wu. Abatu wa ntoke na bawa hitu ya kwe. Atisi ina kwe mbuyi mama wa wajia kufune hivi hivi. Na yagi hini mfungo mwadada. Katiba musi vila kuhunzi nzi kazi nina wasad. Banga liyama zenga wanga anguse. Sebo. Nyebo. Ebintu byamuchala ntoke na bifana. Na sebo. Sibi ya mchala vya. Na babu soga angasafu. Na babu soga angasafu. Buli musoga ya isanga goloza. O musoga wakupuwa atila makanga wa surao. Chaino kola. Aina kufira kumakago. Ya jakula vila musaji. Mwati usuwaza wa soga. Mwati goloza buli musoga ya isanga goloza. Mwati fatima nchigambo musaji achechi. Tetegeza. Goloza maibuli musoga ya isanga goloza. Mwati wakalo kureka wama kasi. Mwati wakalo surao. Goloza buli musoga ya isanga goloza. Singanze. Na ye, obteni musoka sulao makaga biachisiru ebyo mba agenda kula. Lwacho swaza, lwacho swaza, lwacho swaza, tribe ya banu, lwacho swaza tribe ya banu. Swaza zaachi, tuta mazima. Kaji swaza kubwa ya nja kufumba, ino kufumbira ntera. Ye, ya ngamba ye musoga, atelu wale ronda mu musoga wu akakanyi. Na yeze cho nachiba subiza nimba gamba, I will never let omutu yena alie mtu yomutu. Kumpanyi mtu yomutu, alugo omutu, asiranyi omutu. I will never let you go. Echo cho mginda chiru wanyisa. So, jakara banangi mumburi mubichiche chimpisiza mubulira abantu babalaba byanzizo tu obuddebo pulira tukwisi musonga ya maka chichi mwalwanye mwe abagala na babiri lava ba sikulwana ne maka gatufukide ekizibu nyumba dimwe ebintu ebikona amabati ubuto lwange lwava Kwa hivyo tulagako watu gambo mchala maziga gila kwa hivyo. Nye tuwa hitu saba. Wagendo mkwega hiliko. Nyewo manye vintu bie nako wakati. Manye abalavi wa zula mazime vintu bie nako wakati. Bie vintu bie munso nywe gendo tuwega hiliko umalu tukuhise. Abantu wakija kumwabanda wa mwija kuneta mwa. Program mpizimanyi tusonywe. Tusonywe muna bantu wana atano jista mtusonywe. Mwelu wate. You know. Kasasiro, mwamari temula bambu ebintu bya mukazi. Mkulu umalusapi tegera, umami ya ete ebye vizibu vyo na. Yes. Mwana nakagage. Ele chikuisiza kukanya ganyana ye. Ndabenga msoboro mudiza. Ama kago. Abedimu na abada. Bwena je uo wangambotia. Kumusetu mkulu mbogu ya. Kumusetu mkulu mbogu ya. Kumusetu sote ya sini kanamati ate zimbe nyumba zimbira. Ya kuwa mbogu wa uachira wa kwa hivyo. Kumusetu ya sini kangeri mbantu wa abu abada. Kwa hivyo sora kweko le ragwe. Nati zi ndakole ya kukukula mbogu. Na yekwa naringi enda tuatesa tutia. Tuatesa kole de kwa naringi enda tuatesa na awe. Kumanga te tuawandika chilopora bongkola buoti. Mama, Embera yu ya karubi ya ganyi. Bintu sibi nungi na katono. Kubwa weba kama nyumba nosu lango tunapaka bude kucha. Nono nyo tulanga totu laba. Bintu wikule kani vile chilo. Mwumwari mwuzi. Chionga bobe manye vya maka wevera. Mwumwari mwuzi. Ngeda pala yaka mtuwa lama kagwa mkazi wa mtio. Tinga mbade njagala. Tufunewe tutura.
Otukwasaganyizeeko. Ah, munangize mbakya. Kwasa amaka na abaganga mwabadde ngatiye chovola ba. Bagambe tusisinkane mu motoka. Eranga abye producer nga mutasokola. Tusoke tufuna wetu. Olisobola okola ki okumudiza amakage. Nechi apana chonchi kwate nchi muwe abirimu na abana bi. Mwetondera mukuluma. Mumulowoza redu basisinka. Ira ajja kuba redu kasono bawo. Noyogera naye ngamba abantu bali mwe bati bagala kola ki? Kusingana kogera ko nawe bagala kudiza ki? Amakago go waliyo kola ki waliyo yagala mwa omuchala mwamuka gwenyebo wavuma omuchala naye aloga komeu aloga komeu basigenda kuloga sina budde buloga ebo batakulina lekao naye nino kusobenga nyakubanga biye muli muntu yo zange naba mati mama mutia biye muli muntu yo zange ogenda kugenda wandeka sikola Ngo kwa chakuli mu birozo by that time. Nabo bela gwe mukuru maru kubanga nali sikiroza na konti omusajjo waliwo ya muwanga sente nga sikiroza. Nebwe najja na kunyonyola. You didn't even listen to me. Walitompulirizanga ku. Gwe yali akukasikasiza gwe nogenda kubigambo bye. Kati ya yobola boyitiddwa mukuru maru. Nzo mumpita byononese. Gwe najja mwe najja mudodo gate mwala banga ndi wa musa wa mugaso. Tunayi yewe ebirala bwemwanda bwemwanda bwenajja nze maliriddo okumuwa ebintu bye sagala chiyekeka buzibuchi soko soko nyinyonyo buzibuchi baby eyali omulungi omwana musoga omwana yajja okufumba omwana yajja nga tota yo malumbikoye bunemi obu ufumba bukulemie ebindi yata munenyanga alete chapa alete chapa aina kakwate kawa na makaga nge alizie vyo kila wa problem ima maina vana kuna wati wa meira guwalioza beko umanicha maito mwana kari ilevajia ngeta balongo mtu mario hude vana nge kwa ntugea tuwa ila mubu la mubu wange amakaga igamu nimi ufungata mubu na ya maka chido ibintu viku wakumabati bintu bitambula mu nyumba ekiro kati amakago bwe tugavamu sanga tunasigaza ate emirembe za makage emirala ebali bali tunaba tutadde akazigo ke tunasobola sura nga asigaza makage eke na nabanyonyola nemba gambe waguru wo mumanyi waberawo mumanyi mwe mwali muloza mwe mwajja ne obadogo gwenye muloza dogoli yori yali bisinga nga muloza mujja kwa tentu yezo omukazi muzitwale just like that Saba omutu tukirireko. Nabega irira. Nabega irira. Otuwega irireko. Nabega irira. Nawe uori. Kwati tusobola kumwanga nganga gwenayo ganyini toko laki. Tori wate. Inoku vira. Gwenaje mwambala mwamagezi. Zituwala ziwa nangi vienda muyamba vyali vingi. Atenda zituwala ki. Tuwa vira nga fenda muli isa mula vira kulichimu. Wato kwa kibarasonyo kubanga familia yo elimu kubona abona elimu buyumba ubinga nguo tude wanoli imagine just look at you wetunuli lenga buoni olimu kuna hashtag nilekea kwa mingi ya nyaba na chavanga lina bo chesisa uwa uli lisa nyabo sakala wenyawe jeba liko kare nawe jeba liko uli muchi ndi musoga ono mwito cha ba wanga But how many people are going to go to the house? Ndiyo singa ya ngambira wa mazima, sandi ze mwebio. Negwe ngomu kazi te walito sobula kutula wazi nochi uvira. Nalisi chisi uvira, kubanga nubo veda gwengo chovo gambio mkazi na ya bama nyajiri cho. Anyway, abantu bano, bongenda bale kabaddeyo.
sina budde kati sina kye kyamba ngenda bale kabadde ngenda endaba omuchala mbasubiza lwalero omuchala bwe musanga ngenda muleta ewaka ngenda funa ebisigadde omuchala nze ntukiriza bunanyiza bwange omuchala bwana akiriza okutwala property ajitwale okusanywa bana abatwale nzo mulimu gwange ngenda ngubanga okozi tuyanze nyo tuyanze tamune yaza sinza abasonyiwa budde ku investigating kumanya anything mwami umaru omwami kyonna kye yandaganga yandaganga nti kyakola kyamazima abantu bakyuka kubanga nti wenze wenaviira wano nali ndaba nga muntu gwe nsobola okwesiga omuntu gw'ozaddemu abaana oba tomusuubira kukola kintu nga ye kye yakola kiba oba tosobola kukisuubirizaamu kubanga nagenda ffenna tukaanya tusa kimu naye nze ndowooza olwajjawo ebigere bwe nti abaana bange n'abejjako okubanga ye yali atandise obulamu bw'obupya yali nga mponye kyemba ŋŋamba naye okumpona yandi mponye naye teyandibonyebonyeza baana bange kubanga naye babe naye baana be ekyo kyekisinga okunnuma yandikoze ebyakola naye n'atatulugunya musaayi gwe yandi kasookubanga okukkiriza okutuukirira oli tukwatagane naye gonaymuzeekatiabaana ogenda tunula otya ku baana abaana nze kitaabwe tebajja kunneegaanira tebajja kwegaana abaana gwe n'omukazi osobola okusonyiwa era ebyabakazi n'abasajja obimanyi asobola okunsonyiwaera ne tuddingana naye ok asobola omusonyiwa ne baddingana tukyali awo bano ngenda baleka muli baddembo genda banange bye mbasiibudde ngenda muli baddembo genda banange muli baddembo genda ngenda baleka bagende ngenda kukolaba omukyala tulabe oba tugendayo olwaleero basisinkana ensonga zaabwe program zuula mazima naye nze nabagamba ngenda fafaagana na buli muntu gakyali mabaga ngenda bafefeta mmwe abali ebintu byabankuba kyeyo paka mbafune mwena mwena gye muli bye. Mazima nga bamukirabye nga tulina abantu bano mu mmotoka nga bagezaako okunyinyonyola obuzibu bano baitonda biki biki nabawa ennaku nze nabagamba bannange ebintu by'okulyazaamanya si birungi ŋŋenda kulwana n'omuntu yenna alyazaamanya munne ŋŋenda kufa naawe omuntu yenna azanyira ku ntuyo za munne omuntu yenna aloga munne omuntu so nsazeewo tujje mu nnyumba nkwatagane n'omukyala n'abaana tujje eri abantu bano balabe tulabe oba basizza because singa bwemulabye mu mmotoka babadde banne bagezaako kunneetondera biki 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 so bantu bennyininnyini bye baakola bwe banaaba babasonyiye ebyo eddagala lyokka nabagamba eddagala liririmu bwe wasobye okuba ngaomusonyiwa okusonyiwa naye otherwise bwe bali nnyumba yonna tusanze bapaakinga bagenda so bannyamu muwagala ki nga bamubadde mu mmotoka mubadde muwogera kikibuzibu ki tumutula luli mwangobaganya luli mwangobaganya buzibu ki lina obuzibu tusazeewo amaka g'abantu tugabaddize leero tulemeredde abantu bemwogera buzibu ki buzibu ki ennyumba efuuse ekizibu etulemye era ogidde nga tuli mu kupaaki nga tulabe nga ono maama w'abaana bw'ajja tusobola okukola ki okumwetondera ennyumba waayo mulimu ebituleekaanira mulimu ebitulumaaluma omukyala lubuto lukyankalanye kati neŋŋamba kandabe maama w'abaana tuteeseganye naye tulabe nga tumwegayirira tumuddize ebintu bye
Uyo, babo mbega hili. Ate mbalezo. Obada mumoto ka munga mbamba balete. Babo. Mnange, mchala, mnange. Tutama kutusanyo mchala, mnange, mama. Mbunde hili. Mbunde, uingirama kago. Nyamuto, na umuchara mazika ke mwamu kabia. Musoke mtunuli na abana.
Just look at your family. Katika nao zimbo luto. Bilevu, just look at bilevu biyokla. Nga nao daku mkazi ntunu. Mkazi ntunu. Mkazi ntunu. Mkazi ntunu. Mkazi ntunu. Mkazi ntunu. Tatuza kuyomba. Selo ndi mkubuza. Ogenda kuyomba. Nyabo. Kwa likuwa wafebe. Nyabo. Mkuliriza. Musei choko tunulira abana. Sebo tukuyise tuyamba. Musei. Sawa tunulira abana. Mkubi mjibu langu. Wache sebo mwache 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 Mama, there is no one. Asobolo bakwa tako. Nyamutwale nyumba yo. Tusonyi baba abana. Oh no. Enyumba mujisigaze. Enyumba mujisigaze. Tetwagala. Sigala mmakago. Enyumba omulayi wazula amazima. Kama jisigaze. Mwayagala enyumba mujisigaze. Muzei. No mumbe. Neda. Aingire. Omuchara mwe. Aingire mmakage. Ketulumiga chila. Aje kambazi okuteka mwevi zivu vya mumbe. Neda nyabo. Tawali mkwano sigaza mmakago. Wabona. Bange bakaba mukachitabwe abagobera bweru. Tabakiriza kulaba kitabwe ne kitabwe yenyini bwabalaba abagobereri. Oh God. Yebali. Oyagala kulaba daddy? Enjale kuluma. Sorry. Oja kulaba daddy eh? Bwena maliza contract yange. Nganimbera. Embera yokubera mu bawala bojo ojimanyi bulungi kumalo. Sifa ababera nti tuli bulungi naye lwa kunyigirizibwa nti tusobola okufuna kye twetaaga. Wakakimanya nti mbonyebonye. Mukazi munnange nsaasira. Wakakimanya nti mbonyebonye. Saasira nsaasira. Olowooza bagenda ebweru babagenda okusika bigyewo. Saasira. Ali manyi byangu nomidwa omwana wange nawe yika. Hey, nao funye muko bulungi. Tonaba nyabo temunaba. Galo gachali mabaga temunaba. You are going to face it. Ndabega yira. Nomidwa makaga mwegago. Ebintu bikuba ku nyumba. Enyumba eyo ero kumekiro kyonna. Tetulina mirembe mutwala makaga mwe. Buli kye mwagala bamutwala byonna muli wadde. Enyumba eyo muwulira kati ng'ebafundiridde. Munnange mutuleke. Tufune mirembe wakiri. Tubalekera makaga mwe tutuuse. Tulumiddwa. Sasire, mkazi munnange sasire osonyiwe. Aliwa. Sasira. Uyo mwegayirira. Genda jali wabanga solo kusoyi. Nyabo munnange. Munnange sasira munnange. Munnange sasira samanya. Munnange sasira. Mkazi munnange. Nakulumya. Ndaba. Omukazi be mumukara. Mwandiko seche muko racho nane ene musarufi abana bange. Nawo musayiko. Onyiwa. Nawo nyawa nyawa nabo musayi. I'm not going to do that. Mamziga chimba, kama mchala maziga kaa kulukuta. Mnange sasira. Mwema wazo kulukuta maziga ya kwa kulukuta wa dembe. Sonyi wa mnange. Tunulira umana, tunulira abana. Look at the kids. Mutunulira abana batobe mwali mukabya. Mutunulira abana. Mwema wazo wa mnange weze mnange. Tunulira, kato yomana bukato nga mbonya. Mwala sonyiwa, mnange mwala sonyiwa. Omana bukato nga mbonya wanya wanya. Mama. Sonyi, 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 S
watu wanina kuwano, imagine. Kwa mzee wali tochina, kwa mzee wali tochina. Wanyana, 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 wanyumba, sibu yina. Alete chapa. Alete chapa. Aina chaina kakwate kawa na makaga nge, aiti vyo kilao. Mama, What do you know? I am going to go to the house. Kundi zangu. When you have a silica, because singer design 2 years ago, singer no go be able to talk to you. If you saw the one with your wife, since we don't know what I can't do that. Oswaza. Nswara no kuita tata wabana bange. Sonyiwa mama wala. Omukazi no mukaja, tumulira omukazi. Naye abana banatandika batya mboyo ye kitaffe. Tunulira. Kubyo bado bayisa. Sonyiwa. Mutonde divana bange. Awo tona. Ekitamwe. Soko leke. Otuso fuka mira abana bo. Abana bange. Abana bakutia. Sonyiwe. Abana bakutia.
yangu makago oyingire n'abaana abaana bakutya imagine gwene mutakwatibwa ako kisa notuko kubonya bonya bonya bone wewana nga bwoli omusoga niwe wana nga bwoli omusoga kati omusoga bulazewa banange munsonyiwe munsasire eno program tebajiita munsonyiwe natu akuyise munango kutabaganya songa kare ugwe nake mangamba mutya Mwangamba mutia, mwali mulowooza nze ngenda kera ku makyamba leke mube ebintu by'abantu mubitwale bwe muti. Nye mumwebake, ennyumba teyina siringa, ennyumba teyina siringa. Iyo gonna amakage mama, gago buli kimu gwe ky'oyagala, oba ebintu byonna obyagaliramu tubikulekera. Ate mwindi sigazo. Naye kubiye kubiri munju kuno kulike ekikumi kyamwe. Munange sonyiwa mama. Kulike ekikumi kyamwe. Nze munange simanyi uyo yama. Nze ngamba ne mwe zoyambala zalinga sente za. Munange mukwano sasira sasira. Parking ebintu ebyo nabyo. Kaitsa parking. Alitwala wa. Abitwala wa. Iyo mwatangisa da no parking. Mubadde muduka. Kulike ekikumi kyoko. Kagama mwaba na munaye ajja. Amakaga na mama wabana sazi nuru mulaba. Lwaki weunza, lwaki muswaza abasajja. Tata wangamba ngende neyi. Mwamu gamba ya wanganguka. Kakati lwaki mumwe ugundi. Sazi nuru mulaba anti nuguni. Tonde noso yuwe. Uingire. Bibao. Tedi atasobia. Tedi, imagine, ne muzei, kuchiche chari chukutu seko. Ya andekao. Ya ita genza kwa na mwana wakitaru. Tetuwa kanyako. Wacha kwa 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 Tumanyi cha nchikutuse kukwa kukwa mtoto walitolooza kwa mtino ulimu kubanyi ya banyaba na vana. Mbasonyiwe kati. Bakusonyiwe no problem bagita mbasonyiwe. Mbamu wabana kwa neitonde la unangu. Mbasonyiwe bebegwe. Ne mukaje mkazi. Ne mukaje kwa notu notu gaba. Katisawa zile vigambo vivu ze. Banayi. Luliwa ine vigambo vingi ingo yogira. Ana wange bo itebisi. Bewa. Ye genda. Kolo zamsikenda zala. Abana wabana. Kwa wana time. Mbana kwa itebisi lani. Never gamba to the Mugia testing up. The Munga never went to the Zako. Rosa Zako. All I was Ramas, Mabonosina would devour. Bonosina would devour, eh? Sina would devour, Muse, Sina would devour me. And you, Mamuji, falling over my yard. And you, my young moon. You, but I give some of our banner, we don't have one. And you, my young moon. Enyu mwaya mwe bano mubaleke basule mu kifuru kwa cha. Tugenda kubaya banga we kisoboka mu bino bazo kula mu musi. Mukazi to musikasika. Nyamba munange. Kwa gaili be sasi a. Kwa tonde te. Sasi na we soko ulile che na ulila. Sasi ga. Ndajeje. Kazi sasi oche chukukalia maziga. Nambi se Chachu kuka, omanyinze, omanyi wazula mazimanzibano pa nsovira. Kakati sawa zuluwacho ukara. You know, kati wacha akara. I warned them, naba gamba tuno they are going to test them. Menambi isem. Nao zolo ukara. Sinawe situ usi. Hey, waliolo uza buona tambu lano ugenda kubalogo. Ulo uza balogo meba singa. Mana msonyiwe. Tajaji reyumi, nyumba, mama wawana. Sebu sasira. Nega hili ya Mkwe nega hili lechi. Namba nega hili la. Kwa nasovia. Na olimu kazi. Na abana mange.
Mama wabani nyumba yibudiza. Sasa wezo kaya kugamba anga. Sama nyanza. Sama rekabana. Wagamba abana siba huu. Sama nyanza. Abana wabani. Sama nyinti nino makanga ge. Ni mama wabani. Mwani, ono msaje takugamba anga konti na makasi. Kangamba anga konti kinducho mna. Ya ngamba vivye. Wenaje ono nakugamba ancho. Wangamba otia. Nyinti nino makanga nugari nga mkazi mwela. Mkazi chiza samsanga. Samsanga wana sanga msajja. Mpuliriza. Odesachi. Bano bogoba bano bananyini nyumba ino uli. Saba sanga wo nanyini yajja. Muzei. Bwana wetwali wan wangamba otya. Ngamba nga bibiye nga manyange nti bibiye. Nange anayogera nga manyi bya bawa nge yabikoze. Gwa yogera nga manyi bya bawa. Iye. Koko kansange chiwebe. Nange sonyuwa. Basanga biwedde batomera. Mama ngoleredde mkazi munange sasira. Chichi, wabona yende chichi. Paisa wili, olubuto wabamu. Muna sanyo, muna wazula, muna sanyo wakuseka. Now there is time when you have to feel happiness. Because abantu wanigerije batu isa munga tuze wano. Munge nda kubona abona. I'm telling you. Buli mchala wano che batu ukako. Mchala wano yenayana che yatu ukako. Munge nda chitu ukako. Trust me on that. Trust me. This is the chino chene jo mara wo. Te mugenda aga kubanga bintu bya abantu be mutyo. Mwenye mwenye. Sina njagala kati. Musa sile sina njagala. Mwami ya zimba. Ya kukamba kwa ya zimba. Ya zimba. Azimba ya azimba ya ya. Kwa kani olimuchi? Ndi musoka. Emi ya. Kwa ye wafe wachiri. Mnyambe. Atuwale mtu ya teke. Kwa hata mwenye mtu wabutono. Sebo. Sebo. Mwa tomu furu mnyaka tuwalio mwagala na mumbeja. Sawa zilo mpapi ya furu male gale. Alagewa. Akomye ona abana alagewa. Fuleko wagenda. Afuleko wagenda sawa ikate kubobelewa. Gwana zo ogena ko. Kutu isika ni mamu wabana mpula mpula. Ogena tesika nye nunu. Kati sawa zilo. Nabana bwo rojuki dokutesa on grace grace ono gundi ono tatawo tocha mmanyinga tatawo omwana takumanyinga bana jukira bachati ye kitabwe mwami uma bana jukira batia nga bamusanganga ne mukuru nabagobere linga atabamanyi tocha mayimbo go tatawo leka bana bange nabo mwana bwakutulu nzo nokunega nokubanga mambo kwa mama tatide mwana aliwa Butwa jwa ni wabakola cha mwana boyaji akusembelewa mukolo cha sinze tata. Olaba no mwana akuduka. Olaba no mwana akuduka. Naye tujja kuteseganya mpola mpola mama wabana ajja kunsonyiwa. Ajja kunsonyiwa. Ni tata wakiza kitese. Ebyalo libyalo bibi byagwa byagwa. Tujja kuwatagana mpola mpola. Gwo musajja omukulu toswala. Omukazi nakati omukazi na mutuko mukalya bwe mutyo omukazi mulwadde. Gwo mukazi munno. Mukazi munno. Imagine mkazi muno natuko kwega hira. Mkazi muno natuko kawa. Nda sama nya. Te wamanya achi. Sama nya nti makaga aligage. Wetoji ona chetu wakugamba. Ya ngamba makaga ge. Gwe mkazi omusaji ya kugamba na makaga ge. Nde ngamba gage. Kwe kwe kosa kosa nge chwede nwede. Kosa nge biwede. Nda manye msaji ya kula mnu. Ungomanyia mkaza usaji ya kula mtu. Mbade nisa wuna afurumie mungu. Nde sebo. Agewa. Sebo. Mungu wabana alete. Sawa wazino wakuma. Atewa afuruma kuhula agewa. Kwa wakisa wazino mpapu afuruma. Zenginzo nuhu ya kuhu. Awa mkutata wakamba makaga kuhuwa zimba. Ama kaa sasa wabana. Wakamba makaga kuhu. Nde nabana wangeta tutuye nije tusula. Tujia kukanyamba. Nde nabana katutuye nije tusula. Oba nukabila. Ama kaga kuhu tata wazimba. Bawa mwenda hii. Ama kaga kuhu. Omuchara wa mungaba wa zimba kaka mwenda hii ya mungaswa mnyumba mkazo mnange sonyua mkuse kumkomerilu mkuse kumkomerilu sonyua mwega hii musonyue mwanda wa sonyua nga mwega hii sonyua mnange mwanda mwanda wazo kwa mwanda mchala ya wea itama sobro mba sonyua kacho sonyua mnange mwanda wazo sobro mba sonyua kacho Gwa mzai, wanawazo na umani, wana umana ama omlumi wa mzai, wanawazo alimula akubala akia. Kuma umu makago. Jaku ntegele anga chitawe. Ajaku ntegele anga chitawe. Chichiche, chichabula vila ako chiche, wamura ganti oli chitawe. Tikensa zeo mkome umu ingile mmaka. Batu ingila, batu ingila gora gewa. Gora gewa. Gora gewa. Oituka nye nani. Kuma ula ene nyingile tuwele wa mambo habana. Sebo.
Omanyi omuzungu. Sina byensigara ga makaga. Omuzungu ina kagambo kagamba. Nti he who loves last loves the best. Nali wano ne kugamba. Nti mujja tuuka ekiseera nga mwetaaga okwegayira omukyalomu nga takyasula n'embeega yirira mwe mwali mulowooza ngenda baleka mutwale ntuyezo abaana bantu mwali mulowooza nnyabo mbalabudde bawadde ennaku ntono nnyo bwe mutava mu nju ya mukyalomu bwe mutava mu nju ya mukyalomu bwe mutava mu nju ya mukyalomu sina byakkola tobirina Sina ya kola. Mtumaila na abude. Kwa ingila na umu. Program Zula Mazima. Toba kwa channel ya Zula Mazima Express. Subscribe inga. Katu indi. Mwemwari mwono wazantino. Mugenda bitu alanga bwede we bitu. Zemwa nyuma. Vande zika kasa. Emirembe jewa ina. Ndo waza kati olaki. Vande zika kasa. Na kudamba vera mkumi ikiriza. Vande ya kufuna chilangana. Kanzire mukasi sila kangi na wana wangi. What are you doing? Baba ya gala bawe. Omutwale. Ne baba ya gala bawe. Gato ya gala kuata jini ochimudize. Mungo mtu. Nyamba. Mwetetu ina chetu itaza. Yesebo. Musigaze nye nyuma ya mwe. Feka tudeo. Nze chibate chindese. Kukaka samirembe jemuli mumba. Pana kurabo boma so kuzara. Mbade mnyume. Mbade nsaba. Mbade mnyume. Mbade mnyume. Mbade Nzemate mani, owa njasa ngo lutonga lunene lukomeri, olwabalonga bolobalonga lubalunene lukomeri. Mhm. Luto byagala. Zako. Muna kubiri ne luvamu. Banange, ebizubiri mu nyumba eno. Muna. Kateza yebizubi je mwagala nzile mu. Lwaki mwagala nyinyi yo bwana nyinyi yo gasubula. Bwana nyinyi yo. Bo kujita. Mama. Amaziga ko munange, biga tuletire okutuka ku kino. Program Zula Mazima. This one's one of the so called testing echo, their own medicine. Bwanaba yagadde basonywa ajja basonywa. Kinava ku mutima gwe. Munyabo bwobona boli redo basonywa ojja basonywa. Sonywa. Kamaro kakana. Bas, nze nabagamba ngenda kola ejange bwejjo. Teri muntu ajja kulya bintu bya munne. Atambule agende bwatu tali muntu ajja kuloga munne atambula agende bwatu tali muntu ajja kuyazamanya munne aloze mba ajja kutambula agende bwatu mbade omaruka kande mutesokola deki yali ku kamera tujja koma wolo lala tulaba abantu bano problem bwe naba butambuza omchala kyana abasazewo chona chona chali sawo oba sonywa oba tabasonywa ndi koma one nchibaletera ku wano ku programs za mazikazi bagira abasigaza ngawe bantu ko baluli nafe tubaleke nawe balabe ngawe chiruma omuntu okola ki okugoba omuntu nga bwe kyatulumanga fe batugobaganya naffe katubalekeko program Zula Mazima tasobola deri ya lukamera abatana subscribing mu subscribing mu subscribing family gatolo online media channel beta online media gowe na wena atana bajifo jigenda kogenda ko kato olabe ebintu biri ku online media byonna byonna abantu abali Jordan abagala ebintu byonna bina program namba ya wansi ye yange tava ku program Zula Mazima Express channel subscribing sharing tufuna tufune mu byokuiga naye nga bano bwe bati nyawo mukyakaaba that's the only word I can last change sobola bagamba kiri kimu kyokka temunaba omukyalo ono buli kye yayitamu you are going to test it bye bye until next time respect